Enyo Sandra Nabagala nomulaba BBS Terefayina na maulire jotobadde manamanna abasinzira kubanga temu tugeka maso nokutugoberera nza Suleiman Sabugwao eranga nkweleza butelevu nga nsinzira ekasese ku kisawe kimanyiddwa nga Elodrome eranga wano omusinga wa Rwenzururu omukulu Charles Wesley Mumbere wasubira kubanga ate atukiranga nabantu abenjawulo bazo kubanga ate bamwaniriza nzikiriza negate ko yali leader of opposition atera yaliko mubaka wa kasese osibyeta mama bulungi nabatuuliriza mwenna ndowooza esanyu eriri e Kasese namwe mutwegateko tusanyuke wamu kubanga lwe luno olunaku lukulu esanyu ddo livira ddala Kampala kubane ku nguddo zonna zonna ze tuyiseeko abantu bakwatiridde bangi ate namwe mukwatiridde okuvira ddala ku makyamukyali wano lwaki tulinze tataffe omusinga w'obusinga bwa Rwenzururu abadde atubuzeko nnyo abantu bonanga bwe bakimanyi okuva 2016 government ya Uganda ya mutwala ne mutwala mukomera ne bamutulugunya edembe lye ne bali mumalako na ye tuli basanyufu nyo olwaleero yesonga lwacho olabye nti buli omwavuddeyo tuze wano olwaleero okulaga ensanyu lyaffe era n'okwaniriza tata waffe omusinga w'obusinga bwa Rwenzururu era njagala kwebaza sekwebaza Sabasajja Kabaka wa Buganda ayi Sabasajja Kabaka wangale ne mama n'abagereka okulabirira omusinga w'obusinga bwa Rwenzururu mu bwakabaka bwammwe ne mumukiriza nti abere e Kampala wade yali mu Bulumi naye Buganda Kingdom yali efayo nnyo era mwakola ekisoboka okulaba nti e Kampala jali abera mu mirembe mukama abatuwero mukisa fenga abana Rwenzururu olwaleero ffe tuli mu ssanyu kubanga tukimanyi nti omusinga waffe akomyewo era tugenda okukola ekisoboka okulaba nti reconstructinga tu rebuildinga obwakabaka bwaffe ebyaffe byenono tubiteeke mu mutindo era bigende mu maaso n'enkulaakulana y'ekitundu kyaffe okulaba nti abantu baffe baza mu mbeera honorable oyogera ku kyennono ebingi ebizze byogerwa era nga bannakasese bangi nnyo beebuuza olubiri luddibwawo ddi Era ffena twali tulowooza nti mpozi nga tanatuuka gavumenti ya Uganda egenda kwekuba mu kifuba emanye nti ye yasanyawo olubiri lwe bagenda kukola ekisoboka okulaba nti bazimba olubiri bwakomawe asanga olubiri nga lwazimbibwa naye ne kati tetulabawo green light yonna eraga nti olubiri bagenda luzimba oba bwe baba basazeemu bwe batyo ffe ng'abantu abakonjo abaana Rwenzururu tugenda kukola ekisoboka okulaba nti tuzawo olubiri lwaffe era n'ebyenono byaffe tugende mu maaso n'okubiwa ekitiibwa etera n'okubitongoza obutongole kubanga nannyini mwatu agenda kutuuka kituufu era kijja kutulezaayo ku nneebuuza abantu yadde beebuuza ebbanga lyonna nti olubiri obusinga abantu b'omusinga babaddeyo batya mu mbeera eno yonna yonna okumala emyaka musanvu nga taliyo emyaka musanvu ewedde nga tuli mu Bulumi ebadde emyaka musanvu eya lost opportunities ebadde emyaka musanvu gye tubadde mu Bulumi obwamanyi ennyo nga tuli ku intimidation of untold magnitude ebadde emyaka musanvu abantu bayisemu injustice eyamanyi nnyo tugirabye kubanga buli omu akimanya naddala bamateeka nti justice delayed is justice denied emyaka musanvu omusinga yafiirwa mama we ne batamukkiriza n'okujja okumuziikako ebyo byonna byali bya Bulumi ayise mu Bulumi tukimanyi ayise mu bingi ebisoomoozo bibadde bingi naye twebaza mukama amubereddewo atamukuumye tusuubira nti agenda kukomawo tutandike okuzimba olubiri bupya ne n'obusinga tubuzimbe bupya tukyaliwo abantu be tukyaliwo atamanyi tuyina byonna byagenda atubuulira tujja bigenderako tulabenga bwe tuzimba olubiri lwaffe bupya tusaba mukama atuwa amaanyi atuwa obugumu atuwa amagezi era n'omusinga waffe amuwa amaanyi amuwa amagezi long live his majesty Charles Wesley Mumbere long live Rwenzururu kingdom ahabwa kayingo n'obusinga bwetu Tuenza nyo honorable oyo mchala winikiza yali akulembera ko kasese atera na akulembera mono oluda oluwabula government mu luchiko lukuru lw'eggwanga mama osibyo otya bulungi sebo wasuzo otya sebo akula ku BBS Terefayina ndi taza kumanya gwani okulwanga ni kachiko kano amanya bampita best ferigo nkola nga vice chairperson wa kachiko
akala abantu omusinga koma we waka katini nnyo twaga tuyise kubaka dekota tuina kanji enteka teke emirede chona ko lalero wava wano ku kisawe atwalibwa wa era kyachigeno bayo bwava wano ku kisawe tugenda kuyita mu town abantu banji je bali bamulinze bwe tumalirizo kuyita mu town agenda kutuke waka akulebweke emikolo tulyoke tuveyo tugende ku venue. Ewe nabina bigena bera butelevu ku BBS Terefayina toyanza nyo mama. Ewe nabina bigena bera butelevu ku BBS Terefayina nze Suleiman Sebugwao eranga andina Davis Muhumu zao kutusaka bifana nyembera yo bwetu bwe chali ekasese eranga njaga lukaka santu wana kutusacha aerodrome tuchalindiri domo singa eranga getufuna oga togeza anti assembled day okuvaye Kampala eranga mudachika antono nyo agenda kubanga ate atuka wano ekasese ngana fe BBS Terefayina tugenda ba tubikuweleza butelevu mumpeleza za fezo nazo na amauli le gola ba amauli le agajia kusawe mu Gambuuze na maulida agajja Ageesigika kusawa nya bena bena tugena batu bikutusako for now Sandra nabagala nkusaba oyongereyo omulabo wa BBS Terefayina nze Suleiman Sebugwao saba sajja kabaka kale webale nyo Suleiman Sebugwao.